nyodda amateeka talina kyagenda funayo. Kubanga amateeka we gali na dala section 32 of the Administration of Parliament Act, a defending commission iyo n'emirimu gyekola. Togenda kujexecutinga muteeka lyonna na mukooti yonna. So jya kwesanga nti approvals ze bakoze era zaali approved ne minutes weziri. Kakati ogenda muvunaanaki. Senongo sedeza zeziri nokolebwa. Mundabe yebintu, abantu balina endowooza nti ababaka abali ku ludda oluvuganya gwe lw'oliko. Mwandibadde mulina okulumwa okw'enjawulo obaoli awo okusinga ku babaka abali ku ludda lwa gavumenti. Kuba gye mutekamu olunwe buli kaseera nti mwe temufa ku bantu. Nti bali beegaggabaza bokka, nammwe mwabadde mulina endowooza eyo. N'ekiri mu tteeka ndoza ne mukigaana ne mugamba nti wadde kiri mu tteeka n'ekinyigiriza abantu baffe. Kyongera okukendeeza obaoli awo ku byandigenze mu bantu baffe. No, mukulu mu kibi tosobola gaana kintu kiri mu tteeka. Niba kiba kinyigiriza abantu. Sorry, kakati awo mba simanyi bukulembeze bw'ogenda kutambuza. Article 2 eya ssemateeka waffe. Waliwo ne kino eyabadde akireeta nti kale tetuna kigendamu naye kankireetere wano nti Mathias Mpuuga ow'ekitiibwa, ssente zino kale bw'aba yazifunye mu mateeka, it's fine. Naye mu mpisa ey'obuntu. Abantu bakaaba, babonabona. Abalaze empisa embi. Article 2 eyasemateeka waffe erambika nti teri tteeka lyonna wano mu Uganda oba ennono. Ennono etwaliramu empisa eri waggulu wa ssemateeka. Era bw'enaabeerangawo ng'emenya ssemateeka, emenya etteeka. Yes, ejja kubeeranga void and null. Nti liba terikkirizibwa era nga fube fufululu. So tosobola kubeera mulungi mu mpisa ng'ate oli mukyamu mu mateeka. Empisa ziva ku mateeka. Ate kino tekitandise na government ya Uganda. So empisa yonna. Empisa yonna. Etamenya mateeka. Teina mutawana. Eyinza okubeera n'omutawana naye kintu kiba kikolebwa mu butuufu. Okimanyi tulina obuyinza ku bulamu bwaffe nga teri ayinza kutuggyako bulamu. Naye muteeka bw'obozizo omusango gw'osobola okutwalibwa kalaba. Lwaki omuntu yalitibwa nga akalaba ng'ate kivu olw'okutta omuntu? So not until waliwo precedents ezize zisettingibwa nga bw'olaba Susan Kigula nti yavunaana mu kkooti etawulula entenkeyana mu mateeka. Nti tekikola makulu muntu atwalibwe kalaba ng'ate nga amenye teeka naye nga naawe ate ogenda kumutoba violating article 22. Right to life. Kitegeeza naawe omulamuzi asaze omusango omuntu ateekebwe kalaba tibwe. Oba oyina omusango oba ozizza omusango ng'ovuwodde eddembe lye. Kaakati ebintu ebimu byonna bisobola okuterezebwa nga waliwo ennongoosereza mu mateeka. Era nsuubira kaliisoliiso nnyinza obutafuna mukisa mukulu IGG Betty Kamya. Nnyinza obutafuna mukisa kusemberera naye BBS TV ogiraba. Recommendation mu report yo gy'olina okola eri parliament kukola nongoosereza mu mateeka. Etteeka libeere open, fair and transparent and inclusive. Nti buli memba wa parliament yenna oba oli awo ne entities endala ziri stakeholding mu Uganda zibeere inclusive okudetermininga emisaala egy'abakozi ba government. And all over, kino tekirina kukoma ku parliament yokka. Kubanga tewebuuzaako nti auditor general's report ezikolebwa zonna dirwe yali avuddeyo n'awa report ku expenditure ya state house. Nti ensimbi ezigenda mu state house zigenda mbitalimu zikolera ddala ekyo kye zirinokola. Bamakuru tubali eyo baka abababonaabona basibirira buugi na bijanjaalo naye nga ensimbi nyingi ezigenda mu state budget, unclassified expenditures nyingi. Nebwe zituuka eyo zituuse ku vote ya state house zikolanga bwe baagadde. It's upon the incumbent to see how he allocates and spends that money. So ojja kwesanga nti omuntu omu nga Catherine kusaasira bamuwadde milioni 5 oba 6 okuva ku budget ya state house. N'ate ng'eriyo omusirikale asula mu mpewo nga talina kyafunyeeyo wadde. Tojja genda ovunaane
akulira expenditure mu state house nti lwaki wasasanyiza boti gwe muteeka wa mulambi kasasanya atya nga tutunulira ensonga eyo yemu olinga tugamba nti gwe Tebandeke omuntu bwavaayo n'agamba nti Tebandeke oli mulyake na yenga ensimbi ze wafunye obazi wakozesezza gwe ngolaba tezimenya teeka mu buntu mulamu oba mu polisi y'ekibiina gw'osigala ogamba oba ndi mulyake kambeere wadde anti kati obulyake aba akyogeredde in a layman's sense, in a normal sense or a legal sense. Kubanga oba olina okunnyinnyonnyola obulyake bwange buliwa. Kyobadde toyagala kumbuuza kankinnyonnyole. Waliyo omuntu omu w'amaanyi mu ggwanga namulabyeko ku mukutu ogumu. Ng'agamba zino ensimbi oweekitiibwa Mpuuga ze yatutte buli bwanguzi bwe nnyini nnyini ng'ate cardinal principles zaffe nga mu NUP tetukanya na buli bwanguzi nange sikanya na buli bwanguzi era sibuwagira. However, ensimbi zino bwe zibanga zaayise mu mateeka mu mitendere emituufu tolina ngeri gy'onnyonnyola bulyake. Section 21 of the Anti-Corruption Act ennyonnyola obulyake kye ki era n'omulyake alina kuvunaanibwa atya. Obulyake kite obuli bw'enguzi kitegeeza nti senga nzija wano mukulu mukiibi ng'olina kondakitinga tokosheeno naye n'onsigaza eri mu kasenge ne mmala okukubamu ekikonde n'olyokojja tugende emitwalo giigino kumi tugende nteeka ku tokosho. Obulyake kinnyonnyolwa nti senga ow'omukozi yenna ssente okukola omulimu gw'alina okukola naye ng'omusendasenda lwa ssente ezo agukole obulyake oba okumuwa ensimbi nga zimuwugula okuva ku ekyo ekituufu ky'abadde alina okukola akolemu ekirala ekikubenefitinga obwo bwe bulyake bw'abanga akimaliriza n'omuwa oba n'omuwa before obwo bwe bulyake ng'omuwadde after amaze okukimaliriza whether before or after naye ng'omusenze senze n'ekyomuwa ne kimusikiriza okukola ky'alina okukola oba n'akola ky'atandikoze obwo bwe buki bwe bulyake. Kaakati bw'odda ku nsimbi ezaaweerebwa oweekitiibwa Mathias Mpuuga ensimbi zino actually tezaaweerebwa ye ng'omuntu minutes ze nalabye ku social media okuva mu parliamentary commission zaalaga bilioni namba mwe miliyoni lusanvu ezaayisibwa ku olwo mu lutuulo olwo tuwazi 2022 bino ebintu tebiri kaleeti si byalwaleero abatulaba tugenda kudda oluvannyuma lw'okuwummulamu tutandike ensonga eno tugigende ebuziba tovaawo tukomawo.